Lord Mayor, tuweko ku agenda za manifesto yo. Biki byokulembeza? Kakati okusokera ddala manifesto yange eva mu national manifesto. Kampala erina ebizibu bingi. Okuviira ddala ku nguudo embi. Tandikira ku bukulembeze. Tulina gap nene nnyo mu bukulembeze. Twetaaga Kampala yeetaaga omukulembeze asobola okugatta bannakampala, asobola okwata ekibuga n'akitegekera bannakampala, n'akitegekera bannayuganda bonna. Kubanga Kampala ya bannayuganda bonna, buli muntu ali mu Kampala twetaaga omuteekerateekera. Kati omukulembeze oyo ati adde akyabuze. Tulaba ntalo njereere. Mu ntalo ezo tufiirwa $millions, tufiirwa biliyoni okusinziira ku gavumenti. Yali Nangobi yagamba entalo ezibeera mu Kampala tufiirwa biliyoni 8. Bwe nali meeya Ngobi, PSST yajja n'atugamba entalo kyezivaamu. Katwetaaga ssente ezo mu kyo ky'okwonoona zikozesebwe ebintu ebikulu. Twetaaga obukulembeze obugenda okuba nti bukolanga system. Laba nti ekibuga kigenda mu maaso. Kati obukulembeze buli fragmented. Buli omu akola kyayagadde ky'obulaba nti ebintu by'abantu bifudde bingi. Kati we need a competent. Twetaaga omuntu alina omumanyirivu mu local governance nga tewali mulala yenze. Nina reasons lwaki. Sookera ddala natandikira ku ky'abavubuka. Ekyokubiri nakola ekisanja ekikimu. Nenzira ku kifo kya chairman w'ekyalo ku myaka emito 14 nakola ekisanja ekikimu. Nga mmanyi nti nina okulekerako n'abalala Katonda bawadde talents oba oluusi n'okunsingako. Nenzija nengenda ku vice chairman ero to UPK parish. Nakola ekisanja ekikimu. Nenga buli wenva ndeka performance abantu banninyisa. Ngero omwana wana agenda mu class n'alinnya bwentu bwezze. Nengenda kuba councillor LC5 mirembe gya mwami Sebana. Nali councillor nali njagala komeni wansi. Naye olw'ebizibu ebyali biyitiridde ng'ebyenguudo embi. Nze ndi victim wa luguudo lubi. Muganda wange gwandaba. Nali nva Eruwero okukola gye nali nkoleranga town engineer. Mu mwaka gw'2000 waliwo ekinyi ekyali awo ku Lugogo awo junction awo Lugogo bypass Jinja Road. Nali ndi ku Jinja Road omwana n'ava ku Lugogo bypass n'akina ekinyi ekyo n'amba eggaali n'ankasuka waggulu. Okukka wansi okugulu kwali kuvuddeko. Nagezaako okuyimirira gumba lyayingira mu ttaka. Kyengezaako bagamba nti bwentu bwenfaanana. Okiraba? This is an artificial limb. This one alone. Kuno okugulu kuno kugula $7,000,000. Saakujja muno. Kati bannayuganda bameka basobola okwetuusaako amagulu nga gano tubasobola okukola nga bali mwezi bwensobola okukola n'okwetuusaako byenjagadde. Akati tebula tulina okukola enguudo. Olw'ensonga nti enguudo zaffe embi. Jaamu yekka. Jaamu enguudo z'e Kampala. Tutwala essaawa 24 olw'enguudo embi. 24 emeka buli lunaku. Ekyo mu monetary terms trillioni 10 zifa omuntu okubaana emukono okutuuka e Kampala n'amala essaawa 2 mu kkubo. Kati twetaaga omukulembeze agenda okutwala enguudo nga priority. Sente weeziri amayumba gano gwolaba gano agali amayumba gaffe amayumba g'abapangisa abo basasula omusolo gwe bayita property tax. Property rates. Property rates mu tteeka erya Local Government Rating Act zirambika bulungi nnyo nti zinaakolanga enguudo, zinaakolanga emyala, iwandiike, zinaakolanga emyala, zinaateekanga satellite ku nguudo mu kitundu ekyo mwe zikuŋŋaanyiziddwa. N'ettambula olutunuulira enguudo bwe zifaanana. Zinaayolanga kasasiro. So sente ezo abantu badde bazisasula naye nga tewali value for money balaba. Ekyo ngenda kitekisa mu nkola kubanga teeka. Local Government Rating Act. Kakati njagala kukola enguudo. Tulina enguudo kilomita 12,110. Kilomita 600 mwana zokka ze ziriko kolansi. Naye nezo ziriko kolansi ebitundu 7 buli 10 zonna za outliving ze design life. Nti oluguudo lubeeranga mwana ludesigningibwa olw'okumala emyaka 15 kati wa 15 abiri. Kakati twetaaga engineer oyo agenda okulaba omukulembeze oyo Lord Mayor agenda okumonitoringa enguudo ezikoleddwa. We twogerera nkutwala ku nguudo ziri
ezikolebwa nakakati waliwo errors ezikoleddwa n'abasamoniza aba KCCA babadde babibisse bagenda bijjayo ku Portman Road contractor anakkiriza nagatusonyiwe era bagenda babitereze lwaki kubanga mmanyi nti obukugu manyi nti abantu bakola cartels ne babba ebitongole contractor y'obuvunanyizibwa bwe kukola ssente kati weetagawo omuntu ono agenda okulaba nti waliwo value for money kubanga nze ngenda okutunja implementation ya policy implementation ya decision of council kati nina okulaba nti kyenkola nkitegeera ekyenguudo nsonga nkulu nze zantusako obuvune sandyagadde mulala kutusibwako obuvune njagala tuleke ssente ezo ezonooneka mu jam zigwewo accident zikendeere tulabe nga ekibuga kibeera ekibuga tukendeeze enfuufu ereeta maintenance cost y'ebizimbe kubeera waggulu so amakuba amabi gabonyamwe ensonga endala Lord Mayor tulaba drainage system sinnungi ne kasasiro ensonga eno ogenda gikwata otya drainage atambulira wamu n'oluguudo drainage kikulu nnyo ripooti ya World Bank eya mwaka gwa 2008 eriviiringa nti buli nkuba lwetonya tufiirwa million dollars 10 mu mataba naye ati kati zeeyongera kubanga buli nkuba weetonya ebintu by'abantu byonooneka obulamu bw'abantu bugenda enguudo zoonooneka mazzi oluguudo kyovala nti wetuba tulukola tuluwa kamba eno ne luyiwa neno ne luyiwa mutegera bulungi nnyo oba ne tulu spoilevetinga ne luba nga luyiwawa gy'otadde omwala eno otekayo omwala kubanga twagala amazzi gave ku luguudo mangu gatambule gagende gye gagenda naye gye gagenda abagagga batutteyo Kampala yazimbibwa ku nsozi abaavu be bagoba mu ntobazi naye ng'omugagga bamulemesezaawo omugagga atutte eka 20 omwavu ali ku 5 ye bazze ne bamenya ennyumba ye naye omugagga bamulese tulina abagagga abatutte swamps ngagenda wano kinawataka swamp yonna yaweddewo genda wano kati ebugolo byolabe nagezako okulwana yonna eweddewo zino zonna bensons ezicollecting amazzi zibeera ne kyebayita filtering media kiyite wakasengejja swamp eno oba ekitoogo kasengejja nti amazzi gano gajja nga galina ettaka surface runoff amazzi gayitamu ne gasengejjibwa ne gagenda mu Lake Victoria zonna ziweddewo emyalo egikoleddwa tulina gye bayita Kampala Drainage Master Plan basi yonoona ssente z'omusolo billions of money ne bakola plan yayo Kampala Drainage Master Plan tennaba kubeera implemented from 2016 tennaba kubeera ki implemented kakati nja kuteekesa mu nkola nja kukola first of all review kubanga kakati surface runoff enkuba mukoka ayitiridde kubanga bw'otunuulira kye bayita runoff coefficient olwekuba nti kakati wano enkuba weetonya wano kubanga wali paved amazzi gajja kuserengeta buserengesi gaveewo tegayingira mu ttaka kati Kampala nzimbe nti erina mukoka mungi mukoka ono akkirira Kambiko asange Nakivubo channel etwala ebitundu 6 ku buli 100 naye genda okusanga nga Nakivubo channel bagisazeeko kati amazzi gategasobola okuyinga negakola kibayita backflow negakuba amaduuka twetaaga okuba nti amazzi gano tugakolera emyala emizimbe otegera bulungi nnyo yes kisobola okubeera covered naye ate otugikavaringa to making sure nti tuteekawo maintenance y'emyalo egyo kubanga enguudo zaffe zisinga za ttaka nagambye enguudo kilomita nga 1,245 in that range zonna za ttaka naye nga tenkugambye tulina ssente zisobola okusinga kati ettaka lino enkuba weetonya mukoka ajja n'ettaka naggwera mu myala gyaffe ne tufuna silt mu myala newesanga nti omwala guperforminga ku 50% mujjuddemu silt wagibwayo omwana wattu ate kapasite tebagirina bamuteeka wabbali wakkubo n'akozinga accident kwegamba ebizibu bingi nnyo twetaaga okuba nti tukola enguudo tugobe enfuufu
ate tukendeze ne maintenance cost y'emyala gino kubanga gigenda mu siruto olw'ensonga nti enguudo zaffe zisinga za ttaka. Kakati ekyo nze nkiyina plan. Naye okusinga byonna twetaaga oku implementinga gye bayita Kampala Drainage Master Plan. Kugireviewinga okulaba nti ekyasobola okukola nga bwe ya designingibwa oba abantu bongedde okuzimba nti surface runoff yeyongedde kubanga bwe kirina okuba. Tuzimbe emyala nga migazi egisobola okutwala amazzi gano mugundi. Usanga emyala nga Nalukolongo sente twali tuzifunye mu World Bank. Nene wababa bagamba temukkiriza bamale bayirirya naye nga World Bank teyatuwa sente za kulirya. Nakati gye ziri nze mwennyini nasobola okuzimba enguudo za nga ndi meya za Kulambiro nga negotiatinze n'abantu bakkirize mmenye ebikomera byabwe tugole obugazi World Bank bwe yagala batuwa oluguudo eri kati bamalayika balinga ba angels plot zeyongera emirundi ng'esatu. Otegera enfuufu tebakuba maintenance costs kugamba sente z'okuddaabiriza paint tuwakyali kumpi kubanga enfuufu tebakuba. N'olwensonga eyo tukkirizise abantu baffe kuba nti bwe batufunye sente z'okola oluguudo nga musobola kati tugenda kukola oluguudo nalusaba Kampala Road eno nesaba ne gundi erijoining wa gundi erijoining standard signs baliyita Lance Road liyite Kasokoso Road ligenda kuzimbibwa naye abantu babiri bakyannemesezza okukkiriza okumenya ebikomera byabwe tukola oluguudo olwo abantu tukendeze jamu kigamba zensonga zendiko. Kasasiro omwogeddeko Kasasiro is the biggest problem esinga n'enguudo. Kyobalaba nti muze Kasasiro yatuuka okutta abantu lwe nakola decision ey'okujja ku kifo ky'obwa Lord Mayor. Kasasiro nakaba amaziga nga njaba omukyala akutta omwana we yafa naye mu kifuba nga maama agezaako omwana we aleme okusika Kasasiro okumuyingira okusuffocating. Nenkaba amaziga nenga nti no, this must stop. I am in pain. Kubanga ebintu ebitutuukisibwako olwa politics oluusi tebyetaagisa. I'm in pain. That is the pain. Ezijja ku kifo ky'obwa MP ekifuna ensimbi ezisingako kumpi emirundi ng'esatu okujja ku kifo ky'obwa Lord Mayor ekitalina nnyo nsimbi. Buweereza okuleeta system esobola okukozesebwa n'esigala ng'egenda mu maaso okugyawo ekizibu kya Kasasiro. Mu luzungu kiyita sustainable system. Nga nkyali kansala Lucifer emirembe gya Mwami Sebaana SIDA kitongole bakitanga SIDA kyali kituleetedde system bakigamba nti look tukole system esobola okulaba nti eri sustainable nga n'abantu basobola okuganyirwamu abaleeta Kasasiro. Mu nsi ezaakulu manyi nti Kasasiro kati bagula mugule yugugu China kubanga bakola ebyuma by'amasanyalaze ebireeta ebikola amasanyalaze nga bakola Kasasiro ye akozesa Kasasiro ebyuma bino bikozesa ki Kasasiro okugeneratinga ki amasanyalaze. Kakati Kasasiro ali ku wanted. Otegera bulungi Kasasiro yeetaagisibwa nti ebyuma tebikyalina Kasasiro kubanga aweddeyo kati bagula mugule. Bagula ki ebyuma bino bisobola okulaninga okuwa amasanyalaze. Tulina systems wano nyingi tubadde tubeera ne ba investors abajja nga bagala ku investinga amasanyalaze mu Kasasiro naye nga bannabyabufuzi babalemesa olw'enguzi corruption. Those middlemen politicians letting them down. Investors want to invest in garbage management. Babalemesa n'osaba omuntu aleeta project okugyawo ekizibu. Kasasiro avaako endwadde ebitundu 8 Kasasiro yasinga okwonoona enguudo zaffe kubanga Kasasiro omuhiipinga mu luguudo ava mu kye bayita lichet eventually n'avaamu kye bayita methane. Methane is a solvent. Methane adissolvinga kolansi n'ofuna ekinya. Kakati Kasasiro tulina omujja ku nguudo. Kasasiro is a menace. Aleeta amataba azibikira emyala amataba ne gakuba enguudo zaffe ne zoonooneka. Oluguudo tulinvestinga mu sente nnyingi nnyo naye Kasasiro aluleeseko obuzibu.
kasasiro yakyasinga oku affectinga environment genda onoonyereze kasasiro kati air pollution mu Kampala ali between 35 to 64 alina kubeera between 0 to 5 otekera bulungi naye olwa kasasiro the air that we consume is polluted beyond repair. So kasasiro jamukolamu tujja mu recycling. First of all, quality of garbage you generating ambinyo. What do I mean? The kasasiro generating kasasiro alimu ne B alimu B people difficult in Buveras and hip musawa kasasiro abantu balina toilets. Okay, majority of them bakola open defecation. That must end. We must have toilets in the city, public toilets, community toilets in the city. Bapa mabuvera mu community nakasuka ku roof nakala ate mazi nakatapinga nanywa zeze ndwadde. So we need to sort kasasiro, we need to sort garbage at source. Tikakati wano kasasiro owa ebivera ali separate kuwebi papula ali separate kuwebi uma ali separate ku organic kasasiro wemmere abemmere abembizi baje ne mu mukimo wano plastics abana ne mu mukimo wano ne mu tutwala mu sente otegera bulungi neka kati ndete cities okuwa abantu emirimu nga mutwalo gumu napita mu kasasiro n'emyala mutwalo gumu because gundi afegamba manifesto national manifesto lino kutondawo miliyoni ya mirimu miliyoni 10 ez'emirimu zigenda kuvaawa kasasiro wajjude emirimu KCCA abavubuka tujja bakola mu circles buli party chebere ne sako ngabavubuka bavunanyizibwa okulaba nti bakipinga order nadala mu kasasiro otamansa kasasiro buli kubanga abavubuka bali tubasasula ekyo mirimu. So kasasiro tugenda mukozesa okwemployinga abavubuka bangi naye ate tumujjemu n'ebirungi bingi no twetaaga system eri sustainable tugenda okulya nagenda Korea n'ensoma kasasiro. I have a certificate in kasasiro from Korea. Sako mao nengezaako nnyo okulaba nti nange mwennyini tondawo ekitongole kibayita Bali Mwezi Community Foundation nga kirina emmotoka za kasasiro otegera bulungi ekitongole ekyo I am just the founder kirina emmotoka za kasasiro kiyamba abantu mu kasasiro kubwerere abantu baffe ne bagiwa kasasiro ne batalema muyiwa mu myala. Bali Mwezi Community Foundation okozi kinene nnyo emmotoka za njawulo otegera bulungi kati awo nno kikakasa nti nina obwagazi mu area era nsonga ya kasasiro tukomeza leeta ensonga endala nenjigiriza ekizibu kye Kampala oba ebizibu bisomoza bana Kampala bali museddwa binya ku nfeete olw'ensonga tebafuna ssente kwogera kukola otya webale nnyo okubuuza ekibuuzo ekyo ssente weeziri ne ssente eziriwo tezikozesebwa ekizina kukola lw'ensonga nti abali mu kulabirira emirimu egyo genda mu maaso tebalina bukugu na bwagazi bwa kulondoola ssente ya muwamusolo. Ekyo ate kyennina nze ojja kunsanga ku kkubo nga ndi mu kulaba bakola ki nentuuka n'okupima kubanga nekyempima nkimanyi nti leeya ki gye bataddeko nti DBM bataddeko kubanga DBM eno otegera bulungi yeleeya esooka kati nsobole kibalaga ku kkubo erikolebwali leeya esooka dense bituminous macadam bagibalira nga yakubeera 10 naye kakati oli akoze 5 mutoli yingini onobitegeera otya wearing course akutereddeko 3 ka cosmetic naye nga ate erina kubeera 5 okusinga ku specification. Tamanyi scope ya luguudo tamanyi nti mulina okubeeramu utility services ducts zino okubeeramu ducts utility services mwe zinaayita mu luguudo nowesanga nti enkya omaze okukola oluguudo abamazzi bazibatimye weekend nze noonoonese lufiiridde mu time entono sigenda kukkiriza mu kisanja kyange national water kujja kutema nguudo tulina okuplaningira wamu nti oluguudo lukoleddwa ducts mwegenda kuyisa services za mweziri yes mukkiriza mweziri
no cutting roads anymore kubanga mwe muva deterioration y'enguudo kakati ebyo byonna nze mbitegeera kati ebizibu bya Kampala nayo mbitegeera nsobola okumanya nti sente y'omusolo anebbibwa n'egiziiza nga bwe kugambye nti ku luguudo kuliko snags ze njagala okulaba nti tujjawo mangu zireme ate okutuleetera obuzibu wabeerewo value for money oluguudo luwangaala emyaka gye baludesigning okuwangaala ebyo nze mbisobola kasasiro nze musobola mutegeera bulungi manya system ki gye tugenda okukozesa eya kasasiro mutegeera bulungi so ekyo kikulu nnyo. Number 2 we naliko meya amawanga mangi ganondanga ng'omukulembeze asukkulumye ku balala si mu Uganda yokka mu nsi yonna era amawanga mangi nga America gantwalako mu bitundu byange n'ensakayo nsakira abantu bange Lord Mayor tasobola kuleeta kunoonya grant mutegeera bulungi nnyo Lord Mayor nga ne wano mukyala Nabosa yasobola okutereeta fire brigades mukyala Nabosa nabadde ne commissioner wa fire brigade nangamba mukyala Nabosa yabaleeta fire brigade meka 3 ezikozesebwa mutegeera Lord Mayor sogera ku personality njogera ku kifo banga kifo kigenda kubeera vacant Turkey eggwanga lya Turkey lyanonda nga the most patriotic Uganda the most patriotic Uganda mtu asinga okwagala ensi bantwala Turkey nembaga sigenda bwomu niyogera mu namawulire okulaba ekibe mukola era bampa bannamawulire ngenda naye ne bampa netakako n'abantu abalala banokuli ne mukyala wange etugenda tuwe nagenda na lobbyinga ne benchmarkinga ne signinga ne protocols enkolagana n'ebibuga nga Karaman Kazan Istanbul otegera bulungi yonna natuukayo nowa Adana naye nakuba essimu nga neetaaga naweereza ssente z'ennyonyi ngende ntuukeyo bayaayaananga okulaba ku musajja ono asobodde okukola n'okukyusa nakawo nga talina budget basalina budget naye nga nkozesa traits zenina mu leadership government wenva Turkey wenasanga cottage industries kubuulira cottage industries abantu nga balina cottage industries mu maka gaabwe nengamba how I need to do this at home nenkomawo netandika okusomesa abaana ebyemikono 1,000 mu 2 government kuyalabira okuteekawo kati zino hubs zaayo kitotinge buuza kisanja wa moyo government kuyatuma ali nakawa okujja okulaba engeri ye tukikola buuza mukyala Nachobe gwe basukuma okujja okulaba tukikola tutya ab'enakawa kubanti abantu 1,200 bayizi gomanyi nti abantu bange nabo wa skills kakati bagende ekkato okukola ku sente zegasa milioni 5 n'emitwalo 8 abalala basasula milioni 1 n'emitwalo 2 abange nabongerako omutindo kubanga ntegeera nti vocational skills plus financial literacy is equal to success ye lwaki ngende wala abantu bange basakidde genda olabe amasomero agali emmere genda sagala muveeno genda wali ku Uganda Youth Aid obabuuze classroom blocks zino ani aleta abazizimba through lobby obabuuze emmere abaana gye balya buli okumala emyaka 20 years ani alobinga bayindi obabuuze nti abaana basomera wano ku scholarship ani abagira babuuze wano tunule ekizimbe eri university ezimbibwa ani abaleeta that's a Korean University Union Vision n'essomero lya secondary ani abaleeta bali mwezo so togenda ku dependinga ku government yokka nze wano buli ssomero erya UPE naliteeka mu faamu y'enkoko nga ndopinze locally here ndopinze ne bampa enkoko ne bampa emmere ne bampa n'eddagala buli ssomero nebira mu faamu omwana ave mu primary ng'amanyi okukola ki okulunda onfuna bulungi nnyo ebyo byonna nabikola kubanga nina obwagazi nina bingi bye tusobodde okukola so not everything ojja kudependinga ku government naye ne sente ezo zituwadde entono zikozeseddwa effectively wano twawulira IGG ng'agamba nti KCCA is third in corruption mugende mu living report ye that means the sente bazikola ki bazifuna naye zikozesebwa zitya we need someone agenda okuba nti amonitoringa sente ezo njagala okutegeeza for instance ku mulundi guno mbadde mu parliament nga social minister wa Kampala sobodde okukolagana ne bannange bonna ababaka ba parliament aba Kampala ne tulobinga ababaka
gwe mulundi Kampala bagiwaddeko kumpi $1 trillion. Kumpi $1 trillion. Na at least budget mwalimu 930 billion. Tezifunibwangako. Babadde bagikomya ku 5 bagikomya ku 5. Kakati sente weziri ani agenda zikoze okulaba nti wabeerawo value for money. We need a competent person with a desire to serve the people. Lord Mayor. Yeah. Ye ntabiro y'ebyobusuubuzi. Ne buli kiseera tulaba abatembeeyi bagobebwa. Baani olina nteekateeka ki eri naddala bano abawa business obutono obusookebwako? Good. First thing tetugenda okukola kubanga the Lord Mayor kankuze ku responsibility ya Lord Mayor. Lord Mayor yavunaanyizibwa ku programs ku nkola ey'okulaba nti atuusa obuweereza eri abantu bonna mu Kampala. Kyogedde mu Luganda. Atuusa obuweereza. In other words, the Lord Mayor is in charge of policies, programs and strategies. Yaleta strategies to enhance service delivery. Ontegera bulungi ezigenda okuteekesaawo emirimu n'empeereza mu cases mu Kampala. Kakati nina obuvunaanyizibwa okutegekera abatembeeyi. Njagala okulaba nti mpulaningira abatembeeyi kyannaku. Omutembeeyi n'okwata ssente n'ozimuwa PDM n'agenda okutembeeya enkya ne bamukwata ne ssente kapito ye ya $5,000 ne bamutwala mu kooti emabega wa office ya Lord Mayor. Mu mirembe gyaffe ne Ssebaana abatembeeyi twali tuwabwa streets. Si zonna naye ensaamusaamu ze balina okukolerako nga we tweteekateeka nga tubategeka nga tulowooza ku kuzimba butale. Unfortunately Ssebaana n'avaako butale tebuzimbiddwa bumala. Naye teeseteese okuteekateeka obutale obumala. We mmala okubuteekateeka obutale obumala nti omutembeeyi nina omudaala gugwe. Nina omudaala guki gugwe. Abadde ku street adde muti nteekewo kati ntandike trade order. Tosobola kutandika trade order kukwata abatembeeyi nga tobategetegedde kubanga gwolina obuvunaanyizibwa bateekerateekera. Kati neetegese okuzimba obutale nga sinaabajja ku nguudo era mukyala Jennifer Musi kyagezaako wano n'okumenya emidaala gy'abantu ku kkubo n'okumenya ebizimbe bitalina pulaani. Namala kuyingira kitwakita ne muzaayo ne tugenda ne mpandikira minisita ne tutuula n'aleeta Attorney General ne twogereziganya nga abantu basasula omusolo. Zino ennyumba zisasula omusolo property tax. Tosobola obanga asasula omusolo kitegeeza omumanyi. Attorney General nanyamba ne Lord Mayor yasindika Sarah Kanyike mu meeting eyo nesobola okuwangula. Nasooka nendeeta ekifuba nga bajja kumenya bamenyako nezimu. Kati oluvannyuma nengenda mu negotiations. So nkozesa systems ezibiri. Firefighting ey'okwekalakase ngoza okumenya nga tokikoledde mu mateeka. Then 2 n'okuteesa. Ontegera bulungi. Yes. Lord Mayor nga tumaliriza katono nnyo mu Luganda tugende mu Luzungu. Munaliko alaga emikono gy'emisibe ey'owaatiro byasalibwako mbu okusinza engeri gyaddukanyamu emirimu obuvunaanyizibwa bwabumugjaku. Munnayuganda afuniramu wa? Njagala kumanya olowooza kyetaagisa okukola ennongoosereza zonna mu mateeka. Amateeka agaliwo gatandika era gasobola okukola singa abakulembeze balina willingness to work as a system. Ontegera bulungi nnyo. Singa abakulembeze babeera n'obwagazi obw'okukolera abantu. Onfuna bulungi nnyo. Masibe bagasibe nkugambye etteeka ligamba nti Lord Mayor yanaakuliranga bannabyabufuzi mu cases. Lord Mayor yanaakuliranga strategies buli ekikolebwa kyonna Lord Mayor alina okukireeta, alina okuleeta ekiteeso ekyo. Ompulira bulungi nnyo. Lord Mayor programs zonna yazikulira ezigenda okuteekesa mu nkola ebigasa bannakampala. Abiteeka mu nkola Lord Mayor gwalagira executive director. Lord Mayor n'atakomaawo n'atandika okulondoola
bikoleddwa bitya why road gundi wachi gundi ntona abajikira decision eno tona abajikola ki gitekisa mu nkola nti sebo taata sente ntono eziriwo leo tunafuna sente kyengero kutandikirawo obwo buvunanyizibwa wa road kati emikono gisibidwa ludda yowa jiba gisibidwa baba musibye emikono bacha atakomawo batawako omuntu omulalo omukisa netugezaako kubanga tuzadde abaana yo young man very young twanda katokwera ko emupi watu obusobola tobusobola onofuna otyo omukisa nga bane abakulu balemeddeyo nze kyovola abantu mbadde nkola ekisanje eki you material level cha education joina diploma tuina aba certificate tuina n'abaki n'aba senior 6 tuina n'aba forging nze ngoli mu parliament ba forging ebitabo so your diploma ekuyingiza parliament notesa mainly kwekyo choice ngokola so naye tukuzibidde babega nze kyovola bankola ekisanje eki kuba meya nkoze ekisanje eki biri byonna mbadde nkola ekisanje eki kuba meya nkoze ekisanje eki kuba MP nkoze ekisanje eki bandi bampuuza banvuma ne bamema ba parliament bamvuma kikyoliko bagudde eddalu bakuloze kyovola nti abamu bagamba banfera otegera bulungi nnyo bali mwezo bamufera naye bali mwezo tawangulwa takola ki tawangula ate mutegeere nti omwana omugezi alina okuyita ava mu kibiina nadda mu kirala tobeera wamu. Okay, what priorities in your manifesto? One, but I have quite a number of priorities. You have not allowed me to explain and tell the people more priorities, particularly in Uganda, because these are the most affected people. Okay. For example, to get the education in Kampala. You know, wobayagala okukulembera ekiseera ekiwanvu fuula abantu abasiru. Kubanga omuntu atamanyi tanyiiga. Omuntu atamanyi kirakola ki? So kati level gye batutaddeko abantu baffe obutafuna kumanya. Bwino oyinza okugamba nti tutudde ku bbomu. Wano mu Kampala, kwa example, mu ggwanga tulina policy, tulina etteeka, oba enkola. Tulina enkola nti buli parish nga wulira Mutungo parish yandibadde ne primary school eya gavumenti. Okay? Mutungo parish erimu abantu 12,000. Oba ntegera bulungi nnyo. 12,000 tebalina ssomero lya primary. Tulina district zirina abantu 3,000 balina amasomero nga 10. Onfuna bulungi nnyo. Ne parish erina abantu abangi okyagenda ku policy eri naye nyinyi togituukiriza nti mubeeremu essomero ly'abaana. Abaana ne basobola okutuukamu amangu. Abaana b'ennaku zino basoma kiro. Naye asoma kiro basoma bazukuka kiro. Kubanga essomero liri wala. Empeereza eyo ey'okuba nti mu Mutungo temuli mu ssomero kitambuza abaana okuva mu Mutungo bagende mu Kampala bafune essomero. Kubanga mu Mutungo temuli mu ssomero. Tulina amasomero 9 parishes 9. Naye tulina amasomero 50 mu Kampala aga gavumenti. Kitegeeza ki? Kyofala nti drop out rate nene. Wano mu Uganda tuzaala abaana 2,400,000. 1,488,000 okusinziira ku Ministry of Education ne batandika primary 1. Oluvannyuma lw'emyaka 7 tusuubira nti batono abandi badde bavuddemu bawondoseemu bafudde. Abaana bawondoka, abaana batuula primary 7 bali 7,000,000. Kitegeeza nti 1,014,000 tebamaliriza primary 7. Eyo tutudde ku bbomu. Majority bali wano mu Kampala be bafuusa ababbi. Kubanga wotasomesa mwana ajja kufuuka mumpi afuuke problem. Wotasomesa mwana agenda kuzaala mangu. Ontegera bulungi nnyo. Kubanga family planning esinga ssomero. Kakati njagala kuteeka enkola y'okuzimba amasomero. Kyobola nti wano kunyonyola n'abaana mbawo mmere. Abaana baleme mu ssomero kubanga balya.
otegera sisomero limu lyempadde nsondedde emmere yempangidde emmere emyaka 22 sewa international yempe emmere otegera bulungi so ekyo njagala okugamba nti neteeseteese okikola nga ndoobinga ne bannange nga ndoobinga gundi amawanga kulaba nti Kampala tubane mu maaso ebyobulamu kikulu wano kati eddwaliro erituli okumpi eribadde liyamba abantu ebadde Naggulu Referral Hospital kakati wano nga bali bakozesa balifudde trauma center n'abakyala abazaati bagenda kuzaalira mu maaso awo eddwaliro eddala tulina Kiswa zino zonna health center ezisinga zonna mu Kampala health center 2 ne 3 twagala health center zonna tuzifule health center 4 zibeere nga sobola okuzaalisa lwaki maama afa mu Kampala naffe tusinga okusasula emisolo Kampala tucontributinga emisolo ebitundu 72 ku buli 100 ezidukanye eggwanga kakati ebyobulamu nakyo nkola wenzija mu transport tulina transport industry kyetatunulidde nnyo mwana wattu era boda eyo egaba emirimu yekyasinga n'ogaba emirimu wano twali mu kukola ku bya number plates wano nga baleeta ekiteekateeka ekyo nga bagaba contract bagigabira ba Russia gavumenti yatutegeeza nti erina boda $1,200,000 wezijjukira nja kucheckinga records $1,200,000 boda emu evugibwa abantu 2 minimum $2,400,000 $2,400,000 boda emu kuli enywa amafuta waliwo akanika boda waliwo aleta spare wa boda waliwo kanaabe wa boda walabe emirimu egirimu mu boda naye tetuteeseteese yadde etteeka erimanaginga boda teririiwo kyova olaba nti zikwatibwa nezitwalibwa ku Jinja Road genda ozirabe ezivunze buli police station olabe boda ezivunze naye nga busongasonga butono omwana n'alemererwa n'agirekayo otegera bulungi nevunda ng'eri ku looni ya $8,12 kati so boda zonna ezo neteeseteese n'okugenda okukwatagana ne poliisi tuyite abantu bananyini boda bazibaddize otegera tutandika system eyokukozesa amateeka ennuŋamu ng'etteeka weeriri lyosobola okukwatiramu omuntu so twetaaga mass transport otegera bulungi nnyo tulaba nti baasi zikomezebwawo leeyiwe zikomezebwawo tugamba nti omuntu osobola okukozesa bwogenda ku lugendo oluwanvu ng'emmotoka baasi twali reason lwaki abantu bandibadde balinnya buli omu n'alinnya emmotoka yajje mu kibuga otegera bulungi waliwadde mass transport kugira ngo omuntu basobola okulinnya baasi basobola okulinnya train nezibatuusa mu kibuga with a few gundi engeri gyodduka. My name is Balimwezo Ronald Nsubuga. I have a master's degree in civil engineering. I have a bachelor's degree in civil engineering. I have a diploma in construction of Chambogo, Uganda Polytechnic Chambogo. I have a diploma in architecture. Secondly, I have experience in local governance. I began way back when I was as a youth leader. I did that service for 1 year. Later, I was elected as chairperson for the entire village, K2 village, in Yupika Parish. I served as chairman for the village for about some few years. Later, I was elected as vice chairman LC2. I served quite well, and that's the reason that people thought it wise to send me as their councillor LC5. And I did perform 1 term. Then I came as mayor, served 1 term, member of parliament 1 term, and now I am aspiring as Lord Mayor for the city.
I believe I have that wanted experience in local governance. I feel I have the capabilities, the traits of that leader that Kampala desires now. I am tested. I've received awards, international awards, as one of the best leaders in Africa. Turkey nominated me as the most patriotic Ugandan, and when I went to Turkey, I benchmarked and came out with results. Today, we are proud that we have skilling in the country, and the government benchmarked from me, from Nakawa division, not America, not anywhere else. Because when I picked what Turkish people do, I came and implemented it in Nakawa. I trained over 1,200 young people in vocation skills. And the government, through one Chisanja and one Muchala Nachovi, came and benchmarked from Nakawa division. Because I knew that the only way we could create employment was through vocation skills. Because vocation skills plus financial literacy is equal to success. So I've done that. You see? But most important to note is that we need a leader that can bring all people of Kampala together to work as a system. Yes, we have very many power centers. We have the RDCs. We have the ministers in charge of Kampala. We have the Lord Mayors. We have the councillors. We have quite a number of power centers. But we need to work as a system for the benefit of the people in Kampala. I was able to work well under the leadership of the Lord Mayor, as mayor. And I scooped those international awards. Why can't he, or why can't anyone learn to work with other people? We have been losing 8 billion every year because of the infights in KCCA. And that money should do something quite important. It's the reason that I want to come and fill that gap, leadership gap that we have in the city, so that we can have a system that can be sustainable. I've given the justification why I believe that I'm suitable. Sure. But also, important to note that majority of the challenges are engineer-related. Majority of the challenges in Kampala, they are all engineer. Majority of them are engineer-related. Talk about poor roads, poor road infrastructure. A poor road, I'm a victim of a poor road. You are all aware that I, at one time in 2000, when I was just a young youth, after attaining my education, while traveling, I got a terrible accident as a result of a pothole. A young girl was trying to do the pothole. She knocked me. I went up in the air and coming down, my leg was off. This that I'm putting on is an artificial limb. You can all see. My leg ends here. This part was cut off because of an accident. So I don't want people like you who is watching me to be like me. This leg alone, I could not afford. It's very expensive, 70 million. 70 million. So how many of you can afford this? Worst of all, as I was trying to stand up and run away, my bone went in the ground. This other bone, because it was, my leg had been cut off. That kind of pain, that experience, it's terrible. But most recently, when we got a catastrophe, a disaster, human-induced, it was because of negligence of the leadership that I'm talking about, that people died in Chtezi. Negligence of the highest degree. Okay? To me, I want people to put me on notice whenever we are negligent. I want to offer myself, because I've fought for people before. Here, you remember the woman that fell in the channel? I had to look for her body. Why? Because KCCA had been negligent. Negligence under Dutch law is a crime. And believe me, I had to look for the body for 7 solid months. I got it and made a notice to KCC that we are going to court, and eventually KCC invited the family for compensation.
It's not the first time. It's not the second time. I've done it before. So I want to be that responsible person that when we do an act of irresponsibility, I take charge. You see? So people are not going to die just like that as we are watching on. No. I want to be that leader that will take blame in case KCCA has not been able to perform its duties. That's the person that I'm talking about. That we're talking about. Kampala residents are bothered with the challenges of poor drainage system Sure. and garbage. How do Sure. you intend to address these challenges? First, before we go to solid waste management, we have a problem because, let me begin with solid waste management. Because of poor solid waste management, we have had floods in the city, and property worth billions, lives have been lost, and still we lament. After a catastrophe, we go and lament. We accuse everyone we are supposed to accuse, and yet we are in charge of the city. That must stop. We want to take responsibility for every action. I'm telling you. I got perturbed when people died of garbage. Garbage is a resource in other countries. We have failed to get a system that can address garbage challenge. And here I am, as an expert in garbage. I went to Turkey. I went to Korea and studied garbage. At least I have a certificate in garbage management. Here in Kampala, I have an NGO that deals with garbage. I have specialized garbage trucks that have been helping our people at no cost. I put in fuel. My NGO runs the system, and we are doing quite well. So, garbage, because of garbage, and because we generate the poorest quality of garbage, you will find in garbage, you will find their fetus, you will find their poo-poo, people defecate in polythene papers, you will find their pampers. You are aware that pampers are dumped in, you will find diapers in there, and those can infect people. So, 80% of the diseases that affect us are sanitation related, poor sanitation related. So I want to make sure that we have a system, a sustainable system that is going to address the challenges of garbage. And it will begin at home, where we shall sort garbage. Put organic garbage separately from inorganic garbage. You get that? All from biodegradable garbage and non-biodegradable garbage. Separate it. So that those that need to recycle can pick that garbage for you, the bottles that you don't want, the polythene paper that you don't want, for recycling. Those that want the organic garbage, for example, food leftovers, can pick them for their poultry, for their farms. And you find that you will reduce garbage that we carry to either not a dump site, because here we have dump sites, but we need better systems that are manageable. So I will address that. Because of poor garbage, we have had our roads deteriorate very fast. When I talk about the science of roads and garbage, you will clearly understand that garbage is the best or the greatest. It creates damage or deterioration to our roads because it produces leachate, and eventually the leachate changes into methane, and the methane is a solvent. So you find potholes in our roads because our roads have a binder called colas. So colas on asanuka, and it's because of garbage. Because of garbage, we have had floods. World Bank report of 2008 revealed that because of floods, we spend or we lose over $100 million. That's about 16 years ago. In 2008. That was when the report was revealed that. Are you aware? Because of jam, as a result of floods, as a result of poor roads, potholes, we lose 200,
40,000 man hours every day in jam. And in monetary terms, we lose 10 trillion every year. This money is bigger than the Rwanda budget that we lose just in jam. So I'll make sure that we have better road infrastructure. And the money is available. I want to see value for money. People pay taxes. And the unfortunate bit is that these taxes are not realized on ground. We want a leader that will make sure that there is value for money. That there will be value for money. And value for money how? People pay property tax. Under the Local Government Rating Act, property tax is supposed to cater for roads. All these roads in the communities. Drainage. Garbage collection. And I'm going to make sure that people don't pay for garbage. Because I want to use the youths, give them employment, to make sure that we collect all the garbage so that it may not affect the communities in a manner that is unacceptable. I've told you that because of garbage, we have diseases. 80% of the people that go to hospitals go because they have been diseased as a result of poor sanitation. And I'm going to make sure that we cut the budget for hospitals and put it on preventive arrangements. That's how we're going to do it. Lord Mayor, Kampala being the central business district, you have for small-scale business owners and informal traders like the hawkers and vendors who are always just off the streets. According to the Act, it is the responsibility of the Lord Mayor to plan, strategize, and make policies for those people, all the people, the rich, the poor, the informal sector in Kampala. The person in charge for making strategies for them is the Lord Mayor. So that office is very big to strategize, to make policies, to help the people come from the poverty they are in. The unfortunate bit, we have seen no big strides made. I want to make sure that before even giving the hawkers and the street vendors money, let me make sure that I organize decent workspaces for them. We should have markets to take on those people before we chase them from the streets. But what I'm seeing, you give them money PDM, and in 2 weeks, someone has his capital of, say, 500,000. KCCA comes and arrests them, takes them to courts of law, and the court is behind the Lord Mayor's office. I cannot imagine being in an office, and yet the people I have to plan for are being taken to Luzira for 3 months, 4 months. That I cannot stand. Therefore, I'm going to plan for these people. We used to give them some few streets to operate in. Because as you prepare those markets, there must be a temporary solution for these people. And my temporary solution will be to make them work on some few streets as we prepare markets. We have projects that are bankable. Nakawa Market is a bankable project. Nakawa Market is a bankable project. I had at one time secured a facility from UNCDF to construct that market. KCC only disappointed me by failing to write a bankable proposal, but they had wanted to give us money to construct that. How? We missed that, you see, because of poor leadership. But I want to make sure that I organize them. The border industry provides it is the biggest employer anyway, because public service employs a mere 400,000 people. Border employs over 6 million people. So that industry is key. We need to have ordinances that are going to be used to manage the border industry. I've seen borders parked at police stations. You know, spare parts stolen from them, and eventually sold at 500,000. A border that was at 8 million goes at 500. People are crying, and that has bridged all. It has brought beggars in the city. It has created thieves in the city because their work was taken away from them. So I want to make sure, for starters, when I get into power, to talk to police. After having an ordinance that is going to be used to manage the border industry, I'm going to make sure. You know, I want border pays taxes. Two people minimum
ride it. There are those that wash it. There are those that buy spare. Sell spare. So, but the border industry is the greatest employer. For that reason, I need to work together with them to make sure that this industry works quite well, performs well. Lord Mayor, the incumbent and former Kampala City mayors allege that they have failed to meet or address challenges within the city because of the limited funding. How true is this? And how do you intend to solicit for funds? Now, that's not true. Yes, it may be true because Kampala, as the cash cow, needs quite a lot, needs something better. It's the sitting room of Uganda. It needs a better face. It is the sitting room, it's the capital of the city. It deserves better. I agree that Kampala would be given perhaps 3 trillion every year. But, the resource envelope is little. But even that little is being misutilized. You have noted that the IGG one time told us that Kampala is one of the most corrupt institutions. In fact, it was ranked 3rd. You need to find that information quite well. But that's the reason that it requires a person that is knowledgeable, because Kampala is like a government. You must get a leader that, one, understands the people, a leader that will work as, utilize the people as a system, to work as a system, so that we can end the infights. Like I did tell you, we lose over 8 billion because of the infights in Kampala. So we don't need to lose that money. We have seen, Kampala losing cases irresponsibly. Cases, tune of billions of money because of poor leadership. So it needs that leader that is going to not only look at the government coffers, but also secure grants, secure loans, soft loans, secure, I've done that before. I've been able to lobby for schools, universities that have supported our people. I've been able to lobby for food in schools, because I know that the greatest asset that a person can be given is education. So, because government has not dealt with the issue of feeding in schools, I've addressed that in my area. But it's not my money. I lobby. So the Lord Mayor must be able to make twinning relationships with the cities. For example, I made a twin relationship with a city called Karaman Kazan, only that I had no powers during that time to sign a protocol. But I actually signed the protocol and left it there because I had no powers. Now what I want are the powers. Give me that power, the mandate to be able to sign a protocol with the city that will closely work with us, support us, have that twinning relationship. Because there are cities out there that actually utilize their garbage vehicles for only 5 years, and they either dump them or recycle them, and they can donate them to us, because here they come as if they are new. So that kind of lobbying and monitoring government programs to the dot. We need that competent person, because majority of the challenges are engineering related. I can be able to monitor the KCC works being executed by contractor to see that there is value for money. I know how to measure. I know the scope of roads, and that's where they cheat us from. I know garbage management. I know to clear and standard garbage. So I know I don't want people to die of garbage anymore. And it's the reason that I left a very fertile constituency for Lord Mayorship. You are aware that the Lord Mayor almost gets a quarter of the salary that the MP gets. So I couldn't have lost that, because I left that because I had a desire to come and serve my people in local government. The incumbent alleges that he hasn't been able to serve Kampala residents because his powers and hands are tied. Do you think we need to make any reforms in the law? In the law, the law is good as it is, because the law gives the Lord Mayor powers, executive powers. The Lord Mayor is in charge of policy and programs that enhance service delivery. Then why do you tell me that he has no powers?
He has the powers. He's in charge of strategies, policies to enhance service delivery. And the implementer is the executive director. He's also supposed to monitor government programs. Let him tell us of what has failed him. Then, too, as Lord Mayor, you have a team. You have to be a team player. You have to work with your colleagues to score. Okay? We don't work in isolation. So I believe that I will be able to serve as that person that you desire. It's not the law. The law as it is can at least take us somewhere.